Oli mutufu. Wagambye eggwanga liddukanyizibwa nga bwe lirina okuddukanyizibwa. Oli mutufu. Obosanga oli mutufu nga mu Uganda temuliimu kitabantu. Obosanga oli mutufu nga mu Uganda temuliimu kiwanga bantu. Obosanga oli mutufu nga mu Uganda temuliimu buli bwanguzi. Wagambye ng'oggyeeko abantu abatonna abaagala okulaga obubi mu ggwanga. Abayogera ebibi byokka mu ggwanga n'eggwanga litambula bulungi nnyo era liddukanyizibwa bulungi nnyo. Uganda nge Eddy Kenzo masusa. Oli mutufu oba osanga government eddukanyizibwa nga government bwe zirina okuddukanyizibwa. Oba osanga Museveni eggwanga aliddukanya ng'omukulembeze bw'alina okuddukanya eggwanga. Oba osanga akoze omulimu ng'omuyima bw'alina okukola eri abaana be baamulekera akuume. Oba osanga oli mutufu. Ne Muganda nge Eddy Kenzo. Muganda wo Monday. Lero mulamu oba yafa. Answer it, yafa. Okufa si kye kikulu naye yafa atya. Yafiira ku ntuuko za nteekateeka za Mungu oba obulamu bwe bwatwalibwa butwalibwa ng'agenze mu bbaala okunywa omwenge n'avaayo ne bakuba ne bamutta nga tudde tumuyita mugenzi ssaawa yonna tujja kuva mu kumuyita omugenzi tutandike okumuyita nguli. Mande ya fantu uko, oba ya fa injustice eno, jetulu anisa, oba ya fa insecurity eno, jetulu anisa. Bweba Uganda elimu security nunje nyo, Muganda u, nga yalimu mmoku umanare makufa. Security Museveni jatu wadde nyinji, nga yalimu okumu obulambwa Muganda, okutuku uruwale runga iti wa Muganda. Tacha iti kwa mande kakato ino soko tega kechitibwa. Obaru anka inti omugenzi mande. One, mande ya first security nyingi Museveni jialeta. Uganda weberi mu justice. Ne security. Mande ruwati ya fa. Ma Uganda ni mu security. Chitengeza waliwo insecurity. Weberi mu justice. Abata mande mwaba kwata. Basimbi wadi mumboga za matika. Kati wetu kugama anti Uganda teri mu security, teri insecurity. To wakana. Wetu kugama anti Uganda teri mu justice, teri mu injustice. To wakana. Banga, chiri mugira sinewe fudo msibi. Ataya gala. Kuchiraba. Umanyi, eno in Uganda obensi yonna ebanga mbwa embwe enkuumi ya waka. Embwe enkuumi ya waka ye kutasa kuba binga bazokuba. Oba obutemu bw'ekika kyonna yaba omukuumi wa waka. Naye ate omukuumi wa waka nawe olina okumuwa emmere nti okufuna amaanyi aganaakukuuma naddala obudde obw'ekiro. Mu budde obwo emisana ng'okyetaaya bulungi. Ono omukuumi w'obudde bw'ekiro olina okumuliisa obulungi abeemu n'amaanyi aganaakukuuma nga ggwe obujjaddeko. Kakati ne Uganda bw'otagirwanirira kusigaza maanyi gaayo ejja kutuuka enafuwe nga nayo tekyasobola kukukuuma. That's why njigezezza ku mbwa. Embwa olina okugiwa emmere ebe n'amaanyi agasobola okukuuma. Omubbi agenda okukuzinda obudde obw'ekiro ng'erina amaanyi agakulwanirira kubanga wagiwadde emmere. Kakati ne Uganda bw'otagirwanirire kugiggyamu bantu nga bano abagikonzibya abali mu kuginafuya egenda kunafuwa naye etuuka ettayimu nga tekyasobola kukulwanirira. Otherwise, olina omukisa okubeera nnaggagga, nakuzina olulimi lwo, luddula,
lujerega abavu ne munange siru akubanti okola nnyo okumugaganti abala tetukola siru akubanti oli mugezi nnyo nti abala tuli basiru nnyo okitegedde Eddy Kenzo bwekyo kyoli si magezi go banja bakusinga amagezi ekyo kyoli siru akubanti oli mukozi nnyo singa abasindika ebigaali oba abeetikka fast pass abavuga obugaali kowino singa bagaggalinyo weebazanga bwebaza bw'obanga ofunye muntu oyo teweerabiranga gye wava kubanga singa byali bwe bityo ne Bobi Wine ne yeerabira gye yava singa naawe tuli toliiwo Bobi Wine bwe yali omusubbaawa ogwakolezebwa Katonda yamanya nti tegulina kyegufiirwa kukoleeza misubbaawa mirala gwe mu kifo ky'okukoleeza emisubbaawa emirala ate okolagana n'empewo egifuuwa kisikire mukama akuteeremu obwangu wabula bazadde bannange mbakuutira ekintu kimu muweerere abaana lwa nsonga amagezi amazaale gano ge gasinga ku masomi naye ate omwana wo nga mutotoyiza kumanya oba omuzadde n'amagezi kati muweerere in case omuzadde talina magezi abeeremu n'amagezi amasomi gajja kumuyamba nnyo naye bw'oyinga obutasoma nga te tolina mumagezi mazaale gujja bagira ate n'ekirala abakyala mulekeraawo okussaako abaana amangu abaana mubaleke bayonke bakkute amabeere kuba enjawulo y'omwana ataayonka n'omwana ayonse nnene nnyo omuntu atakkuta mabeere alowooleza mu kinu era obwongo bwe buba shooti nga mmini z'abamalaaya nzeyeekolera itongwa kintaana.